Tukwaniriza kukupi jechi penzi penzi hensi bukoyo mkwano hoko yiga no kumanya tula nyumirwa oige. Kuterevu na tuna tukumye huku pije chipenzi penzi havalunji wa fei mwe balikuanga ate mjie kumideko mjie balijuna jimitusi zako engalo biona tusima mwe balikuviewinga, kulikinga, kusharinga, kukomentinga no kutuza muamani ila yensunga hati tusubudu kubanga ate tukumawu na kuvalero mwatu lazenti mkozechi musini mwe balinyo mwe balididala yesa nga bulijo abira fifi je the news anchor nga ndi wamu no mkuru DJ Remy 256. Yes. Kumulundi guno ogwo kubiri tugenda kubanga ate tutunulira part eyo ku surprisinga kubagalwa baffe. Obwo kitegeera. Yes. Tugenda kubanga ate tutunulira cause abantu bangi baby. Babere yonga ye mu bulamu obwe tafunanga ko wadde kibaita surprise. Atenga kintu kikulu nnyo. Atenga naye mwenyine. Ta surprising nga ko wadde. Ayinza okubanga ali awo nga tamanyi kalungi kyakali mu surprise oba mu surprising omuntu oba surprise zongera ki mu mukwano guno gwaffe gwa bulijjo gwa maama taata mwana n'omukwano guno gwenyini ogw'ekipensi pensi oba kitegeera yes kati ekyo simanyi gwe kiki oyinza kubanga ate okyogerako gwe nga gwe in case nengera ku makya ne nkukubako ka surprise oloza kayinza kubanga ate kakusuula wa Balamusiza abavyuwazi wa faba nunji mwebale kukumira ku PJ Pence Pence Fifi the news anchor mukwala kya manyi omulamu ogwa leero akagambo surprise akagambo kalungi nnyo naye ate kazenga akalemesa abantu abangi okubeera mu mukwano nga muli omuntu agamba nzo ebyango oba byaba bitya nge ka just okusurprising omuntu Chechi sivi embera mulavu. Na yate, bobanga tuzemu reality. Bo surprising omuntu. Chine ngiri jechimuza obujja. Na uliranga mbutufu. Afiri nilangu omwana omuto. Nga uliranti lavu weli. So, omuntu yena, abadde nga tatera nyo kusurprising omuntu we. Tekiri kusaidi oba nti omusajja nti oba mukyala nedda fenna okwewa surprise it's normal bali nawe bw'oyogera bwoti abakazi bangi bali eyo nga bo bakimanyi buli kalungi kalina kugwera ku bo nga bo oba banakyemalira kyembanga banabeera selfish nga ye muli alowooza omusajja gw'alina okubanga asurprisinga n'akateteyi gw'alina okubanga asurprisinga n'akagatto gw'alina okusurprisinga n'essente z'akaviiri naye nga ye nga ye takeranga ku makya n'agamba omwami wange kankole ki kamusurprising kuba balina this mentality nti omukyala aweebwa omwami yaawa kati gwe okyogerako ki omukyala okubanga tasurprisinga bawo banga Newo kutaba kumusurprising nga taina kyamutonera yoko. Okay. Kati ekintu ekyo ekyokuba nti omukyala tebatera like surprising abasajja ebiseera ebisinga bw'osanga omukyala ng'alimu kali ka mentality akagamba nti nze omusajja ayina okumpa siteekamu zange. Kati embeera ebeerawo nti ye tateekamu zize naye ndowooza ekyo kiba kikyamu. Ku lw'ensonga nti omusajja nga bwafiiri nga ngaawa mukyala we naawe omukyala bote bw'olina okubeera ng'oddizaani baawo oba gwe nga gwe omukyala bw'owulira nga bakikuwadde n'owulira ng'essanyu likubuganye n'obuuka bannange bangulidde mu motoka obusumuzo n'owuba ndowooza n'oli essanyu eryo lye limubeerako singa obookedde ku makya n'okulaki n'omusanyusa yes then kati ekintu ekirala osanga ng'omukyala waingira mukana akabeerabeera nti essente z'ekikazi z'omukyala sikwata ku ssente zange zaaki ez'ekikazi nezifuuka ez'ekikazi naye ate ez'ekikazi bw'ozeekwatako ennyo n'oziteeka wali mu kasawo nezifuuka ez'ekikazi kiyinza okuleetera ate omusajja okubeerawo ng'agamba naye nze mu basajja bonna lwaki nze omukazi owange nga wandisobodde naye nga muli agamba lwaki nze tansurprisinga bw'abanga atuuse ku surprise like parties ng'ezo z'owulira nga abantu basuulako bannaabwe
Nagamba, ngambutufu alaba chanja ulongo umuchara. A surprise nze chi? Okimanyi nti, neba na abantu betuyita. Nti mbana ange mumpere kireko ngenda kusurprise nga mama wange, ngenda kusurprise nga mami wange. Neba bera wo, na labanga oli akolera mune surprise, yengo ba awerekeddeko. Baina ingeri jewa tunulida na atuka omulinga ye wababa tebali mukolera na ulidanga afili nga lonuli nga ye alinga atayagalwa embereyo chitegira embereyo chikubeira muku wanga you feel out of place no ulidanga nga mbutufu yo challenged so singa tuchitununa mune tulabanti ekintu supplies simu chara simu ami nemu balancing ekintu echo. Yes, muni mubanja abagamba nti okusurprising ebyo twabirekera abagagga. Kati nabo tutera nnyo okulaba nti Bobo Wine akoledde babi akantu we kati. Njawe yamukolera akamazaalibwa namutwale South Africa namulambuza kugamba namukubako ekintu. Tutera nnyo okwekwasa nti sina sente binabira bisha. Naye munnango olaba. Nobo situla akantu akatono. N'okatwalira omuntu oba kapate we kati. No katika kwa umuntu nga mbutufika surprise. Umuntu wabanga kwa gana mutima. Aba aja kusima. Necho chomude tede. Ateno bebe. Aba chala banji. Tuina disimuze. Nti lwensa vye yu mwami wango. Oba zanvidi. Oba zanjala. Oba za kantuko na kemba denetaga. Na atazimpa. Nkukuluma nyo. Nemulangiri obukodo. Nenga mbulusadja na lukodo. Tiduni na cheruvako. Wachitegera nenga ate. Nawe ngo muchala ebisera bisinga toyina chokoze chi toyina cha mancho zeta tuganya abakondo babayo nyaje mbamwa abami abagaba naye ngo muchala nobirango chimumalako buchi bumazi okitegera ngagwo oyagala kuwebwa buwebwa sawa biri munya gwe toyina cho yagala kubanga atogaba ninga chinyumanga tu balancinga techigambi wanti oba bwakuwe motoka nayo mletere motoka nedda ate buno obuntu obutinitini abantu oba Bagalo babanyiro mababu samaso obuntu omuntu kasimwa kubanga note yerabira katola for example baby zebwe mbanga sisobola kutwala like jowulira nti bobby atuteko babi zebwe mbasi kisobola so okufulumya ko waweru netukirira wasa nga mukasiko siko netutuudawo netukuba kuba kubukika netunoganogane ku muddo okitegeera. Nemubera one kubanga ebisere bisinga ka surprise. It's not all about spending. Exactly. Why would having time like a chitabadde? Ngambo kole ekintu nga tichibadde kya bulijjo. Exactly. Ngo mugudde kabadde tachisuba. So orus tubera ono biranga we kwa sas manyi bitwabirekira abagagga. No. Ngambo kole kana abagagga onzijukiza waliwo ne bana abagamba. Ebe bya kitofe twala balaba dda. Okitegeera. Kati ensonga eyo eyokugamba nti bya kito guno omukwano tegumina myaka. Omukwano kitufu tegumina myaka tulabye abekina n'abagenda mu maaso kubanga bagwirana n'abaana abato abato. Era osanga omukadde ddala myaka 8, myaka 7. Naye nga mbutufu omukwano weguli ate nga si be bantu boogamba nti balina akasente wabula ng'omukwano weguli. Okitegeera? Mubufunze mukama. Aina amanyi ge yawe kigambo feeling. Exactly. Temala gagasimu kanti emyaka nejiba jikufumuseko. Still, just mbamu wabira unoga ninakwelekereza mu kitiba ninabi ninokola mu myaka gino ebisina kula mu myaka gino. Yes. Naye nga tekikujja ako kiri kya gamba nti okwagala omuntu oba okwoyo omuntu kimala nekikola kino kisituka. Bali the omulimu n'engombe gamba nti omuntu ayagalwa takadiwa. Nto omukwano. Omukwano guzi bito. Okay. Bebo bosanga nga bo bafuna ka time like for example wanga mukoze waka sente mune balinya ku nnyonyi ne batamula mune nafa abawano. Ngodi Kampala mu Uganda. Osolo kwatu omuntu o n'omufulumyamu ne mugenda wali ku beach ne mukiringa muko akatuna. Kale ne katugambeza beach te wali. Mtu wale ko kuluzi. Surprising ko at least a feeling ko nti avudde mu nyumba waka kubanga olaba like for example kati bwe tutunula kusaidi y'omukyala atuka ekiseera ne waka ne wamunyira bubi
Na uliange nyumba ajivera mla Monday to Sunday. Hey. Kumacha chiro kugamba na vera mweye mbeira. Mungube kwa surprise. Omgani tibebi omanyi yamba la tugende. Wawahi mwine motoka ya mwemo vugo. Bate mwina taxi zibao zibatuse jemulaga. Omutuwa aleyo mhotel. Ngabade tasubira na yomu. Vere yoke na kumeka. Bidi, okulia sente siku ya mwana, mbubate mugenda kumala obuli chimba nange, mbudachi kwa gamba chiba chalumu si chavuli unaku, mune omuchi usako no mchifo, ne obu somi obu nobu alibu afa, buma lando nebusituka, obu chitegira. Chitegira. Kuhanga lulia bamba nyide nyumba, luse nyumba wajizimba, mjimazemwe miaka kumi, miaka bidi, mupangi seza karobe nyumba, mjimazemwe miaka bidi, na inga bulichimu chigwero, mbuli unaku Monday to Sunday. Ne muta chusako. So, ichinte checho ganti mchuseko kuchifo, waku mugambe katugende keyo mbale, tuveko mkampala, tuumulide keyo, hotel ziba ye nunji, ebifobi ba ye birunji, ne mwila kukunyonyo bukaba maza gale kana, biza ujo mkwani. Waliwe nono kusurprisinga kunonga, siga mati osurprisinga mwami woyeka, oba mchalawo. Meng, chali iwo, oba mama wo, oba tata wo, muganda wo. Hata wabobo ugira kocha. Echi nitu echo, echo kusurprisinga mkwano ugu. Bobo ya gala kulabu mkwano. Omutufu. Tumulabi na muna kuyoka. Chitufu. Tumanyo kulinda abantu neba firwa. Nitusonda mabugo. Ntubode mkubie. No uliranga mbutufu kwe vintu vyo genda mu. Kumikwano jubyo na biba bibi. Biba, mbutufu, biba bia naku, bia naku. Na ye, buetuete kako guno mkwano. Ntoina yo mkwano go. No mkuba kuka surprise. Nga bula wagundi Florence Nampija. Boya chikolera Diana. Na mkuba kuka surprise ya birthday party. Ebintu ebintu tibimala gera biba. Techisoboka kubanga. Omuntu gobo kwe de surprise. Aba chidama ntumukwano guangono. Jimukwano bwenina mkudamu. Kakati nga tucha ala gira abantu kolera banabi surprise. Na febe bakolera. Okusima. Banange tujigo okusima. Muna kutadde mwaka sente. Newe kama ngati kaba dekanji. Newe waba kwa dakantu katini wekati. Osimeko. Ochitegera. Kwa zivaga amba muno mukabie muno dala. Na yu urusi muna kukole dakantu. Akere kiyere kereza. Katino. Kwa yugude kuchinti cho kusima. Abantu ebisiri ebisinga tetusima. Na yate. Netonona emikwano jetuwa na jo. Juki doba wefiriza. Aha. Kubanga omuntu wabanga ye wade yo. At least nawe. Teka mo vudebo osimeko. Chitufu. Ye katri nsonga rache na kuzino. Osango omuntu nga alia otaina na mikwano. Nubo mgu wako numbuze mikwano jiwa ina jara gawa. Na mgamba. Kwa mko watenga numbu ya usitiba mvulide. Yes. Kubanga so, yeye yakowa. Tuzinga tulaba n'abantu abenja ulanga wa surprising wa Spice Diana. Bafanizi babwe ne. Just bafanizi. Nayo ulira anti babanga Spice Diana ina wagenze obanga show. No ulira anti abo bafanizi abatumira nnyo nti chamusigala ku mutima awulira ine banja kwa babana abakola ki? Abamufaako abamukolera bu surprise. Wewe nalaba oba yali oyo Spice Diana mwenyini. Nti group yeye yaba fans mulimu obe yafa obe yafirwa tata we something of that kind. Na iyo akulaga nti yasituka wadde fan yoyo tamumanyi tamuina akonyo Luganda luliawo na iyo alaga obumu nti yayimirira ne fan yoyo ne mukuzika nakola ki na achiika omukwano ogwo bwe gutyo. Atunino bwetu wetu kwenye mkwano. Kubanga, omuntu wabomu wadu wabude. Na hiyo omuntu achuwa respect. Chitufu. In return, mwaba mfuna mebi runji. Bago wanga mkwano, omuntu wabomu surprisinga. No wabomu wabutono. Tetugenda kulinda binji. Kubanga tokusali satiketu like for example. Kati baby umanja agana kusurprisinga. Yes, I wasn't right now. Tugenda kufuna tiketi. Tugenda kubukinga hotel. Ebintu ebyo binzo okundwisa. Ntichija kuntu alira time. Like okola programs. Atenga. Bwembanku sora okoze seche chiriwo. Like ne kutuwa yako mkafu. Akali okumpi. No watu kenga. Mwini mwubu music we watela nyokuwa. Mwubu 444 wawudu. Nga kakamu. Exactly. Otukao. Notukao no umuntu. Mutufu na uli nanga mutufu. Azibutu. Najuki lebisera bilibi wa mkwani na mu. Kubaka tibibi sawa zinu yawo nsoro kutuwa. Najuki la rudi. Tatuja kugera o. Ha.
Ejo kyo kituufu. Okugamba ebirowoozo n'ebikolaki n'ebidde mayega flashback. N'owulira nga mu butuufu bakunaazizako we tuzzi ne tuba tuyiwa wali. You feel so fresh. Mu bufunze ku kintu kino eky'okusurprisinga oba ku kintu eky'okutona mu mukwano gwonna oba gwa maama oba gwa taata oli bw'aba ng'alina ky'alinga akukoledde wadde abatakugambye nti nkuwoze ebbanja mu mutima muli obanga munkonaye ku kakiku kasonyi n'omanya nti omuntu ono ampoze ki ebbanja kyankoledde kino nange kankole ki kampulaninga embeko kye mmukolera naye tajja kutuula ojja kwesanga nga naye omulundi omulala ajja kukola ki ajja kubaako kyapulaninga okubaako kyakolera kugamba mubeere nga muli musanywe omukwano nga gudda bujja gudda bujja gudda bujja kati n'ekintu ekyo onditedde ekifaananyi wali ekifaananyi kyenfunye nti abamu beekwasa nti sirina budde oba siriwo mu Uganda y'ensonga lwaki faba RNP at your service twabaleetedde kano ka segment katukayiseewo nti ffe twasazeewo tusurprisinga abantu bammwe oba ali kabaale oba ali luddawa ffe tutuukayo as long as you have that message. Si bintu bingi nti oba kwetika fiso namba naye omuntu n'oba omugulira akantu akatono n'awulira nti muwala wange mutabani wange wemaze emyaka esatu nga sirawa wabula nsindikidde akantu akawadde abantu bakandeetere mu butuufu awulira nga butuufu oba nga tali ku WhatsApp oyinza n'okumuwulira ng'agamba gwira namba neiba banayi mumpeko kasimu mbuze ku muki ku mutabani wange ku muwala wange so kw'ekyo ekintu ekyo tetwagala mwekwase nedda enamba z'essimu ziyitawo awo ku screen era naawe mwennyini ali mu Uganda nga gwe omuntu we ne waba ali mu Kampala muno mwennyini ne waba ali mu bitundu ebyesuuliridde oyinza okubeerawo ng'ewaka wennyini mukyalawo waabeera naawe wobeera bw'osula bulunaku naye ng'ate era sitiri oyagala omusurprising gyakiri wakitegeera osula naye bulunaku olya naye mukola naye buli kimu naye ng'oyagala okoleki omusurprising ewaka wennyini nakyo tusobola okukola ki okukikwasaganya omanyi abasiiwuufu ekigambo ekyo simanyi oba gyekiri naye ndowooza gyekiri ekigambo abasiiwuufu bagamba nti kwonoona ssente naye nedda bw'obanga osobola otuwaakinga show yaffe eno omuntu asurprisinga munne si kwonoona ssente wabula guba mukwano gw'olina eri omuntu obulamu bw'ensi eno ddala ddala omuntu waba takoze bintu bifaananako bwe bityo sigamba nti oba ojja kikola buli lunaku lunaku kiba kya lumu na lumu naye omuntu waba takoze bintu bifaananako bwe bityo what is the meaning of life tewali tweteekako sometimes stress naye ne tutasobola kugamba nti katucreatingeko obudde tweyagaleko kubanga naye mwennyini bw'okwata ekintu n'okiwa omuntu mu mukwano omungi like surprising oba okitegeera naawe muli mutima owulira nga ewa katonda oba olinayo n'ekifo oba okitegeera ate n'olaba n'obanga osurprisinze omuntu n'atakuddiza tofiiringa bubi era bw'oba okola ekintu ekyo don't expect anything in return wabula gwe teekawo ekifaananyi oyo omuntu gw'oba osurprisinze ye ajja kusigala mu ki musanyufu nga mutuufu awulira nti oyo omuntu oyo obanga gwawoze ebbanja mu bufunze so bamikwano abalungi abaagalwa nga tubategeezezza nti gwe wenna eyeetaaza okuba nga osurprising omuntu wo teweekooye akasitoba nga tokoze eki tolina ngeri gy'oyinza kuba nga tomutuukako tuwe tuli okuba nga munaye tukola kitukuwa services ezifaananako bwe zityo gw'otutuukira butuukirizi ennamba eyo ku screen ne tuba nga ate munaye tuwayamu ne tuteesa bukya tugenda okuba nga tukikola abantu abamu bali eyo naye nga yeebuuza ye kati nze omuntu mutonere ki muweeki kweganga tebamanyi biki bye bayinza kuba nga bakozesa okusurprisinga abantu tolabangako bantu bwe batyo nali mbalabeeko ng'oli ayagala kwewunyisa mukyala we naye nga n'ekyokumuwa kyennyini takimanyi omanyi ebiseera ebisinga ekintu kyeweetegekedde tekiteera kunyuma naddala mu mukwano naye ekintu ekijja amangu n'otakiwanya obudde kinyumira omuntu nti katuolaba for example nyinza okukusalako like nga totegedde akantu ako neweekanga nga banayo nkanze naye bwenzija nga nkuyita baby nzija ng'onsuubira era ne bwenkola ntya tosobola kwekanga so ekintu supplies tukole ekintu
omuntu kyata subira so akantu kona akatono oba akanene kona ko soboda kakwate okawe munno munno magare mutono deko muweka abamu batya ayinzo kubereyo nga ino bakasawa nga yagala kagulira mwami naye natya nagamba akasawa nedda kawakala isi oyo kati asana motoka bwatu nabira namaliriza nga takozeki takamugulide olwokubanga ina the other mentality naye nabira nti olusi nebana abantu abayina ebintu ebingi nti waba oba mugagganga almost buli kimu akirina ne wamuleetera kyobolese kiba kipya ate kiba kyanjawulo kiba tekifaana olusi na kino kyakolaki kyayina era feeling ekolaki ejja era n'omuntu atasiima n'owomuwa ennyonyi n'omuzimbira n'ekisaawo era sitira sigala tasiima naye tuyiga okusiima bamikwano bangi musituse naddala bakyala mukyalidde abaami olw'okubanga yakuyise mukoze byonna byonna bimukoze musajja watu akutte transport n'amukwa naye olw'okuba nti gwe wazze mu mutima gwo ng'osuubira bagenda kuwa kizike mukusiibula n'akusiibuza katwalo bannange bw'otuuka ogenda oyomba ekkubo lino olisooza bw'otuuka tomukubirako na ku ssimu nti mukwano ntuse bulungi abamu nno babagulira ne airtime naye aguza airtime n'atamukubira nako wadde okutuusa airtime oyo waggwako nga tamucheekinzeeko nti ye munaye oli otya bebi oba oli otya hani ng'ali mukubira balala naye ng'ate yafunye obudde ne airtime amukubira okumusaba ki airtime obwo si butasiima kwegamba ebintu ebifaanako ebityo tuyiga okusiima bamikwano tuyiga okwagala n'okwagaliza ebiseera ebisinga bw'okola ebirungi bikola ki bikuddira si bwe kiri kituufu ekyo oba weetemedde ekkubo mu biseera by'omu maaso nga naawe oli ready okureceiving ebiki ebirungi yes era n'okulwekyo tulabye bangi recently mulimu ne Canada Mugumi it was so massive mukazi we ekifaananyi ekyo omuntu oyinza okwenyooma nti ebyo sibiina simpe siziina naye nga we twakunyonyodde emabegako awo akatonotono kwolina n'abagamba nti obuntu obwo obutono obwo yes omukyala yannyonnyola Ferguson n'agamba nti Canary yamugamba saagala bintu byaki byakunteekerateekera birthday party saagala surprise sina kye njagala just kubeera na mukazi wange naye ngeri omukyala yagala bbaawe n'agamba nedda abakyala abamu mulina omuze omwami omugambako katini oyagala n'agamba saagala n'otabaamu eri mbeerega nti kanneegayirireko n'abaami abamu bagulina okitegeera n'ateegayirirako ntya munnange oba kamere lyako oli olugamba saagala ng'asitula akola ki azayo abamu agitulako mulimu okugamba nti saagala nga njagala kulaba reaction yes era zibu ngamba nti toyagala nda bebi esibaawo ogwo bakuyita kweguya abantu batono abalina okweguya okwo ate ng'okweguya mu mukwano tegukola ki tekubulamu kubanga okola otya munno olina okumweguya mu buli mbeera abasinga ayagala yeeri ekka gwe baba bakola ki beeguya kino kiri common nnyo mu bawala kubanga abakimanyi nti omwami yajja n'amukwana asuubira omwami okubanga yamweguya mu buli kimu n'osanga musajja watu nga bambi buli kimu akiwadde omukyala naye ng'omukyala oyo taliimu wadde akagamba nti nze kanneeguyeko ku musajja ate n'ekintu ekyo kituluma nnyo abasajja kubanga mwe abakazi muba n'opportunities nnyingi nti muba n'abasajja ab'enjawulo abakukwana wadde tuli mu bufumbo naye nga mukyalimu abakola ki abanemerako so you take that advantage naye kugamba nti nina bangi so n'obeera ng'omuntu ayaayina okweguya like naye ekintu kyonna bwe kifuuka like too much otuuka akasente n'ogamba waayi nfaaki n'ogamba kino kigaanye kankite kituufu so n'omulamu gwaffe ogwaleero ogwa surprise twesurprisinge twetonere tweyagale essaawa yonna obudde bwonna gwe woyagalira tewali kikulemesa mpozi nga waliwo etteeka nga balifumiza naye ekyo tekiriiyo we are free kweyagala twesurprisinge twekolere byonna bye twetaaga mu bulamu kubanga we live once yes tubunye ekipenzipenzi okitegeera oli ku kipenzipenzi twekuba ekipenzipenzi mukwano gwo leka kumuteeka sisita wo leka kumuteeka muganda wo mukoddomi wo
Omuntu wo yenna mukyala wo mwami wo mwagale mu mukwano gukola ekigujje yoguterekeranye sawa yonna ogenda kufa bakuziika ate nga munaye wabeera mu bulamu bwakola ki bwakwerumya gobeerawo ng'okimanyi nti anytime okola ki ofa kuba okufa tekuliiko ebyo abafudde mu bubenje baki bayitirivu so bamikwano tuyige okuba nga ate tukola ki tweyagala awo nno ndowooza yetugenda okuba nga tukoma olunaku olwaleero si kyobe nga tukigalo ky'olunaku olwaleero tweyanziza nnyo okutuwa obudde mutwagadde nnyo tetumanyi na butya bwe tuyinza obbasasula okutuzzaamu amaanyi twali tumanyi mugenda okutuwa ndagala mututandika okutukuba zibbo mu mutugo bene bambi mwebale kutwaniriza nti tujja kusobola tujja kumalako na kutukkiririzaamu era mwenna tuba tumidde kuva ku ntobo y'emitima gyaffe mwenna buli kinu omwagina maaso okuba nga atakola ki yekkaanya naye era nga twongera okubajjukiza nti abateekamu ensimbi tulina omukulu amanyiddwa nga DJ Farouk yes nga bwe nkunyonnyola bulijjo omukulu oyo asinzira mu United States of America gwegenda bugenzi ku nnamba eyo eri waggula ku screen obeere ngaate okola ki omukonako abakuba enguliko ku ki ku mikolo egy'enjawulo eyinza okuba yagala kuteekateekamu neesurprise yo oli emu America naye nga tolina wootandikira gwe muyite ebidongo abirina ajja kujja nabyo ehe olabe nkupate wegera maso kubanga atekola ki enyuma then nekirala okwanugula comments zammwe mulimu abazze nga batusaba kugundi nga batwebuuzaako obanga baagala tubabuulireko ku nyambala yaffe yes simanyi oba okyogerako ki saati zino zetutera okwambala ezifaanana esaati ezo omutera okubuuza esaati ezo zifunye otya esaati nungi biki biki mwebale kusiima esaati ezo kyangu nnyo gwe wenna awulira nti ogyetaaze yes oba oyagala zifaanana nga bbiri oba oyagala zifaanana nga nnya oba oyagala za njawulo emwemu gwe kyonna kyonna ky'okola ki ky'oyagala just place your order ku nnamba yaffe eyo yennyini sitiira era esaati ezo tujja kuba nga tetukola ki tuzikutuusaako bulungi nnyo yes nungi ngumu ate nga tezivaamu ki langi bwe tutyo tugenda okuba ng'ate tubasibula naye nga tumaliriza tukugamba nti gwe wenna eyeetaaza okuba nga ate munnange otambula okuva mu bitundu ebyenjawulo naddala mmwe bankuba kyeyo be tusingidde ddala okuba ng'ate twekwata bamikwano mutuwe ku ssente mmwe abava ku airport entambula etera okuba tawaanya kabeeyi kasaamusaamu tugenda maaso okuba ng'ate tukuvuga ne tukutwala w'oba otulagiridde n'otuwa ku nsimbi munnange mwebale nnyo mwebale dda kubeera balabi balungi aba Fifi Jeranis Anka wamu ne PJ Chipenza. Nsigala nze Fifi Jeranis Anka nga bulijjo DJ Rem256 era nga batuyita ba R&P Remy and Fifi right now we sign out.